zo kubanga olutalo lwa Ukraine ne gwanga eri Russia lufuse omuganda chaganti oguta gwagubola nya abataka kakati amawanga manji agatali buterevu mu lutalo luno olwe Ukraine neyenga wachiri gazibye mimwa obange mimwa jasamye nnyo waliwo amawanga nga gaswalide mu lutalo luno ne wankubadde nga tegalulwanye kunjuyi zombi olwa Ukraine n'olwa America n'olwe gwanga erya Russia kubanga abo bebanene mu lutalo luno ne wankubadde nga abalwana ye Russia ne Ukraine naye kakati nakubuulidde encha ya leero ne nkubuulira akasanda lyakwolekedde ensi eno bwe kibange omusajja omukulu Putin byayogera bye bituufu kubanga abakulu tebalimba atenga mazima atuukidde ddala mu myaka egitulude myaka nsanvu kakati bwabanga talimba nga kyayogera ge mazima weekaabirekaawo wootudde kye bayita cold war kye kimu ku bigenda okulabikira mu mbeera egenda okuddirira naye nga yayogedde n'agandi amazima ga Katonda ensi kyegenda okulaba mu myaka kkumi egiddako ebadde tekirabangako bukya Ssematalo ow'okubiri yaggwa mu mwaka ogwa 1995 kakati ndi ekigenda okuddirira kyekyo ffe abataaliwo 1995 kye twasubwa nti era bwe kuba kulaba emyaka egyo abaaliwo baalaba kituuza kyali kituuza ekigenda okuddirira olwaleero kinene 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 kakati no munnange ebyo yabyogedde okwogera kwe yayogedde olunaku lw'eggulo kwabadde lusiriza ntamu lwennyini kubanga yayogeredde essaawa eziwera n'okulabikako mu bantu n'abaako byayogera gye bali babadde baludde okumwoto obuliro bw'atyo hali gwe munonya mpuliriza yayogeredde ebyo gye yabuuliridde n'eggwanga erya South Korea omunonya mpuliriza amawanga gano gali abiri agakola ekitundu ky'e Korea tuyina eggwanga erya North Korea ne tuba n'eggwanga erya South Korea North Korea n'olwaleero akedde kugezesa mizinga okwo kwonna kutiisatiisa n'obunkenge naye nga buli bumu buyina we buva North Korea akedde kugezesa mizinga kyokka jjukira n'ennaku ziri nga bbiri kati Russia naye yagezesezza emizinga ate gya Russia gyabadde gya mukka guli ogwa nukiri yaggwa omulungi ampuliriza naye njagala kukubuulira nti ensi zino ziri bbiri buli emu erinako oluuyi weegwa eggwanga lya South Korea kibuga Seoul gw'omulungi ampuliriza litambula n'ensi ezitambula n'eggwanga erya America kaakati mu kwogera kw'olunaku lw'eggulu President Putin musajja mukulu emyaka gyalumadde ensanvu ye atambula ne North Korea yayogedde ebigambo n'abuulira ensi ya South Korea nti oba ddala ddala bino byeyingiddemu temanyi nti mazina ganchima kubanga bw'oba onoobibya n'enkima ng'ate olinamu akalombolombo k'obutaagala mikira gyazo kukukoonako tewandibadde nga weetaba mu mazina gaagyo naye kaakati Putin yabuulidde South Korea n'amugamba nti mazima gano ge weetabyemu mazina gaazo kyokka obiibya naye toyagala emikira gino teiro zikukooneko kaakati onooba otya musajja mukulu abuulira South Korea kakati osazeewo otandika okuwa ebyokulwanyisa ng'obiweereza eggwanga lya Ukraine onoomalako sooka otunulemu mu nsonga eyo omalako bw'oyingira mu olwo olutalo n'otandika okukwata ebyokulwanyisa obiweeyo batukubire mu nsi ya Ukraine onoomalako pulezidenti w'ensi ya South Korea ye Yoon Suk Yeol ye pulezidenti w'ensi ya South Korea omulonya mpuliriza olwaleero akedde kuwakanya nsonga eno nti Pulezidenti Putin bye yayogedde olunaku olw'eggulo byabadde byakasalo byabadde byakasalo kennyini kubanga yayagadde ebbasi bako mutwe gwa mbuzi kubaliisango kino kye yabawaayiriza songa eddiini egaana okuwaayiriza n'okulimba kiba kibi nnyo okuwaayiriza n'olimba ayogera ye Yoon Suk Yeol ye pulezidenti w'ensi eya South Korea Pulezidenti Putin gy'ataddeko olukongoolo ajibuuza oba enaamalako kakati ng'omulunya mpuliriza Yoon ayogedde naga nti kye baboogerako si kituufu kubanga bo newankubadde nga batambula n'eggwanga erya America naye babadde beewaze nnyo okwenyigira mu lutalo luno olugenda mu maaso
munda mu Ukraine nga Russia yerulwana n'abali ku side ya Ukraine nga balwanisa Russia naye ye abadde tannaluyingira mugumulunya mpuliriza bano nabo baayogera era nga bwe nakubuulira eggwanga lya Israeli ne boogera nti nabo kale kabeetegeerere newankubadde nga banywanyi baabwe ab'omukago ogwa NATO banywanyi baabwe ba America bo bakoze nga bwe basobola okulaba nga bafutiza eggwanga lya Russia tebabafuddeeko naye tebagenda kukwata byakulwanyisa babiwe eggwanga lya Ukraine newankubadde nga ebyokulwanyisa babirina ekituufu babirina ebyokulwanyisa South Korea ebirina yaate olaba waliwo amawanga agatannavana mu kibondo naye nga waakiri galinako kye gawaddeyo kakati bino byazze bwe biti emabegakaawo gye buvuddeko eggwanga lya South Korea lyavaayo ne lijja n'obuyambi mu mbeera ya wagumbulizi kyaba nakyo kyawa munywanyiwe ne bakwata ebintu omwali bu element oba gamba ebikofiire ebyo bikase pichi abalwanyi bye beeyambisa okuba nga balwana mu lutalo ne babikwata ne babiwaayo mu nsi ye Ukraine ne bakwata ze bayita bulletproof eziziyiza amasasi singa baba bali kubi ne litakutuuka ko ku mutima ezo nazo ne bazikwata eziwera bazita bulletproof vests ne baziwaayo ne bakwata eddagala n'ebintu ebitonotono era nga bwe walaba gwanga lyensi eggwanga lya Israeli bwe lyakola nalyo lyakola nga South Korea bwe yakola Russia n'avaayo n'alanduka nabyo Medvedev ye yavaayo n'agenda kalanduko n'abasajja ab'eggwanga erya Israeli era nabo baavaayo ne beefunya mu ngeri ya kwetonda naye nga tebeetonda nabaga nti ekituufu ffe tetugenda kuwa North Korea byakulwanyisa ne wabaawo era embeera eyaddakaawo nabandi tuli mu kutunuulira embeera tulabe oba tulina we tuyinza akawairo ke tuyinza okuyitamu okuwa Ukraine ono ebyokulwanyisa kakati abo nabo bayina ensonga yaabwe Israeli eyina ensonga lwaki teyandyagadde kwetaba mu lutalo olwawamu nga lulimu eggwanga lya Russia kubanga nakubuulira nti Israeli eno gyetabaalira wangi ate nga oluusi weegenda ku lutabaalo esangayo noono ono Russia abangi gwe batunuulira ekizimuziimu omugole kyatunuulire toketo kakati amusanga ku lutabaalo eyo kyokka ng'amanyi nti ayina obusobozi obusobola omufutiriza sayidi eyo kakati kyova olaba bwe bamugamba ku byokulwanyisa abikwata abirwe eggwanga erya Ukraine yeekoteera okukira ejjoba bwe bamugamba yeebuzaabuza ng'apalapalanya ng'atatte mukago yeemoola akirako emmandwa yengo naye ng'agerezaako kuzibikira kiri tayagala kuwaayo byakulwanyisa kubanga ayina ebigendererwa ebirala mu Siriya kubanga waliwo ebigendererwa bye bimutuukako ne yeesanga mu nsi ya Iran ng'ayina okulumbira sayidi eyo ng'ate ne Russia ayina y'amagye kakati mu mbeera eyo weesanga nti bw'anaawa ebyokulwanyisa n'abiwa bano ne bano bajja biwa bano ntegeeza nti singa Israeli akwata ebyokulwanyisa abiwe Ukraine ekitegeeza nti ne Russia ejja kuyambako Ukraine okusobola okulumba eggwanga ejja kuyambako Russia ejja kuyambako Iran kale oba Syria okusobola okulumba eggwanga erya Israeli kati oyo naye naasirikiraawo ekyo nekifa njagala kukubuulira nga tuli mu nsi ya South Korea olunaku lw'eggulo ng'ogyeko okuba waayiriza nga bwe bagambye pulezidenti we South Korea bw'ayogedde pulezidenti Putin yakikkaatiriza nti ekigenda okuteeka ensi eno ku nninga emyaka 10 egigenda okuddirira okuva n'olwaleero lwe lunkudiru kwe kwemanya eryanyi kwe kwetegeera essajja eggwanga lya America ne banywanyi baalyo kwe bataddewo kakati nga Russia ayagala okubalaga abaloga ekibawujja nti naye musajja waali ayimiriddewo omulunya mpuliriza kino kyekigenda omukubya kyekigenda okukubya ensi eno nga naffe mwe tuli naye n'agala nti amawanga mangi agali ku sayidi y'abasajja bano abamerika nga galiyo lwabutaagaane galiyo lwabutaagala toyina kyakkola naye gy'oli kubanga abasajja bano olw'okuba nti nno omuwabutw ayina emmere yetabulwagwatta nabo
bateka wensonga ezinyigiriza amawanga gano galeme kuwagira Russia neyenga mu mwoyo gamwagala kakati kyovola ba nti ekyo kiyinza okutuukirira mu mbeera ng'eggwanga lya South Korea bwe livuddeyo president waalyo n'abaako ebigambo bino byeye wakana kituufu ateetera n'America naye agaye nti tebalina nteekateeka zonna era nga kituufu baakitegeeza n'America nti si beeteefuteefu kuwa byakulwanyisa ggwanga lya Ukraine ng'ekituufu era babadde bakikuumye n'okutuuka olwaleero ategeezezza Russia nti ebyo by'otuwaayiriza byappa tetusobola kwenyigira mu mbeera eyo. Putin agamba nti eggwanga lya South Korea litambuza ebyokulwanyisa ne libijjayo ewaalyo ne libitwala e Ukraine. Naganti kakati bwe mubanga mutandise bwe mutyo munaawulira mutya singe eggwanga lya Russia liddamu kubanga lyali likikozeeko gwe mulunya mpuliriza ne liwagira eggwanga lya North Korea. Olwaleero North Korea ekedde kweswa ntankubuulidde ng'ekasuka emizinga egy'amaanyi eno nayo gwenaafiirako yananyumya gwenaggukirako kubanga ebbanga lino lyonna erimu kweswanta ekola kino ekola kiri egezaako okusika abantu eri ebalage nti nayo weeri. Naye Russia agambye nti South Korea akakajanja akakuleega singa nabo banaakwata ebyokulwanyisa ne bakwata obuwagizi bwabwe kubanga basobola ne babuwa eggwanga lya North Korea twotutula embebere ng'omukulu ateetimbye bagamba South Korea. Kakati olw'okuba South Korea ategedde nti mazima abasajja bano bakisobolera ddala kubanga yali akirabyeko mu ntalo ezize zirwanibwa abakulu bano North Korea ne South Korea emirundi mingi nga balumbagana ne balwanagana gwe wamma ne gubula asala naye nga Russia yali akikozeeko n'awagira ono ow'engulu kakati amubuuzizza bwenkiddamu onoowulira otya Ukraine nno South Korea nno kwe kuvaayo neyeewolereza nti newankubadde etambula n'abana abawagira Ukraine neyeyo si neteefuteefu kukwata byakulwanyisa ebiweeyo bisobole okweyambisibwa okukuba oli ate nga n'oli asobola okuyamba ono ono n'akuba ono South Korea. Kale n'ogwo mulungi ampuliriza njagala kukwenenya nkubuulire nti ku ssaawa 11 n'ekitundu luliba lwa Mande tujja kuba twambalaganye bukanzu program tujiddemu. Nkwagaliza weekend ennungi. Nze Ssematalo John Paul Magembe Saba Saja Kabaka Awangali.